Mujabaleko jonna gye mutuusaako engalo mikwano gyange gye musinziira okubeera ng'ate mumpuliriza. Mbasasirako mmwe abalina embeera embi gye muyitamu, mbasanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi. Mwabakozesa amazaalibwa olunaku olwaleero, mbagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu. Mwabafiiriddwako abantu bammwe. Tusaba emyoyo gy'abagenzi, Katonda giwummuze emirembe agiramuze ekisagumya emitima abakaaba eŋŋanda ssaako ate n'ab'emikwano. Amanya nze Omumbeja Aisha Nasolo. Mba ntuuse okubeera ng'ate era nkutuusako updates ge mawulire agagenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Kye mbankusaba kiri kimu, subscribe nga teekako akadde oleme okubeera ng'ate munange omissing out. Yes. Tukyali ku mawulire ga Jajja Icuri. Si byangu n'akamu n'akeddagala wabula nga twongera okusaba omwoyo gwe. Munaye Katonda agumuze emirembe agulamuze ekisa, ayongere okugumya emitima abakaaba eŋŋanda ssaako ate n'ab'emikwano. Wabula nga byonna bwe bikyagenda mu maaso, butereevu obujulizi bwo bw'oyongedde okubeera ng'ate munnange buzuulibwa. Bingi nnyo ebizze bizuulwa okuva Jajja Icuri we baamubisse olunaku lw'eggulo nti munnange Mungu amujjuludde. We twogerera waliwo screenshot kati nga ezo z'olaba essaawa eno ku screen yo mukwano gwange. Waliwo munnange abakulu babiri abaavuddeyo oba abaavaayo nga Jajja Icuri tannafa, we batyo ne bamulabula munnange ng'ali ku live. Era omukulu omu bw'atyo yavaayo n'amugamba nti ogenda kufa ennaku z'omwezi nga 6 omwezi ogwokutaano 2023 nga screenshot eyo nawe wogiraba. Then omulala n'amulabula mu live ye eyaddako ndowooza ye yasembyeyo bw'atyo n'amugamba nti kasita ogenda kufa ekiro ky'olwaleero. Kati naawe yamulabulira yali ali mu kwogera ku nsonga z'ono minisita munnange eyattibwa omukuumi we. Kati no munnange si byangu n'akamu n'akeddagala naye ng'okunoonyereza kwo kukyagendera ddala mu maaso, kuba omuntu w'aviirayo n'agamba nti g'ogenda kufa ennaku z'omwezi weeziti ate era ne kituukirira, ekintu ekyo kiba kyewuunyisa. Omulala n'avaayo n'akugamba nti ogenda kufa ekiro ky'olunaku olwaleero. Ebintu ebyo biba byewuunyisa. So munnange abakulu bano nze kye mmanyi bagenda kubeera nga bongera okunoonyerezebwako munnaye. Katusabe ebintu bitambule mu ngeri entuufu. Manye ebintu bya Uganda nabyo si byangu naye katusabe bitambulire mu mitendera emituufu. Mu butuufu abakoze ekikolwa kino kye tusaba kimu bavunaanibwe, at least omugenzi bambi afune obwenkanya saako ate ne famire ye. Wabula ng'ebyo byonna bikyali awo still waliwo omukulu yavaayoko mu katambi kengenda okubeera nga tenkulekerako naye munnange n'alabula omukulu Jajja Icuri n'amugamba nti bagenda kutta Jajja Icuri. N'amulabula mu ngeri yaku kwegamba si mu bubi nti oba yali amutiisatiisa nti oba ki, wabula ye yamulabula okusinziira ku ebyo bye yagenda mu maaso n'okubeera ng'ate alengera ye nga ye. So nga ate munnaye ngenda kuba nkulekerako n'ebigambo Jajja Icuri byayogera ku mazaalibwa ge kwegamba ng'alinga afunye oba okwolesebwa obanga kwegamba mukwano gwange nange sibitegedde naye nga ngenda kuba nkulekerako obutambi buno ogende maaso n'okubeera ng'ate obwekkanya. Goodbye for now, toseetuka. Bagamba luli nti no Icuri bagenda muwa Prado bamuteeka akamotoka kabadde yeewanya simanyi drone bagitise bagitutuba bagimututeko lwaki sinaba bagenda enkoni naye yompe enkoni yegenda wewo bagenda kutta Icuri bagenda kutta Icuri bagenda kutta kasita mbadde nkuwoninga weeks back wola bagenda kuwa gundi ojo tujoge naawe kakati Prado yiri wali ennaku ennumire mu ntaana eyo nga ndiyunzika waziyidde nzikiza sikyalina gwenjogera naye bantu bonna bantekeko ettaka badduke Icuri nsigale emmanga eyo nzekka byesaakola mbyejjuse kati kambikolera omubigwe naye buli bwe ndowooza akaseera ako omutima ne gwennyamira ne ngamba Icuri yanguwa okole ekintu kino obudde buggwayo anti buli luki oluzibu oba osemberera entaanaayo naye kati we nawezezza omwaka nempima nengamba oba ngisemberedde eddala oba ngituuseeko olya keeke naye ngeno mumutima gwawe oba yendo keeke esembye anti eyinza oba yesembye g'osanyuka naye nga watuuka otuuse ku mugo gw'entaana buli mwaka oguyitawo oba osemberera entaanaayo kati sanyuka naye oyinza oba tomanyi ng'oba waakagirya booti kati Icuri kambikole omulundi ogu kuba saawa yonna ajaliyo gimanyi ogenda okkeera wa wangi Icuri Layira keberako ku kitimba okakasa Layira kituufu Layira naye ogenda obivaamu ebyo nga yawedde dde okuziika Icuri.
Bye.